Durimu masoko Yesu, durimu masoko. Ukama tuze tokuno nya, durimu masoko. Mufe mole mwabachara, durimu masoko. Yesu, durimu masoko. Mukama tuze tukunonya, tulimu, tusabo tusonyiwe. Abalungi abaagala mbalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbaniriza nnyo ku ASPRC Mawulire Bible and Politics, mwebale nnyo okujja essaawa zaffe endagaano 10:15 zezo zennyini. Nakugamba okujjako nga waliwo ekitagaanika nga naawe bwewali badde ggwe tewalisobodde kujja, naye bwe wabaawo akabwatwa konna, wabaawo akadirisa konna we tusobola okuyita, tuba tujja kubeerawo wano buli lunaku. Ekyo nkyebaliza Mukama nti ampadde ekisa okubeerangawo bulijjo. Olwaleero ziri ennaku z'omwezi 7 omwezi ogwokutaano omwaka gwa 2024. Saba owulire emirembe ku ASPRC Mawulire, mmanyi Mukama agenda kubaako ekigambo kyakuwa ekitali kya bulijjo ky'ogenda okuva wano nakyo. Leero ngenda kwogera n'abankyukakyuka okusinga. Leero ngenda kwogera ku kukozesa ebikolwa. Njagala okubakulisaayo ababadde ku Flashlight ku programu ya Family. Bakulisaayo atagirabye, genda ku Facebook kweri eya Bible Politics oba ku YouTube eya Flashlight. Tunamu obuzibu admin ali wala, videos eza Flashlight zimutawanya olwa network ajali okuziteka ku ASPRC Mawulire teziriiko. So neya Friday ndowooza teriiyo ku YouTube. Naye tujja kugenderawo mpola azaagala ojja zijje wa Flashlight oba ku Facebook, kuba ne ku Facebook tubeerako live. Olwaleero ngenda okwogera ku kintu ky'okukozesa ebikolwa, okwogera nga bye twogera bye tukola, ate n'okukola nga bye tukola bye twogera. Bwe bitambula bibiri tuba tujja kumalako, tuba tujja kuwangula, kubanga waliyo omuntu atawulira nga ye alaba bulabi, waliyo atalaba nga ye awulira buwulizi. Bonna tulina okubanga tuba nga message ebatuukako. Ng'oli okwogera, tulina omusajja awo Uganda bamuyita Museveni, ayogedde ebintu bingi naye nga takola. Ayina lwe yatusuubiza nti 2026 nvaako, era ne Gaddafi agenda kujja abeerewo nga nsiibula 2026. Nagamba ku luno nkoma uno 2011, nagamba ku luno lwenkomye. Ayogedde ebintu bingi nga byayogera si byakola, oba n'akola nga byakola si byayogera. Ajja n'agamba ebitongole ebikuuma ddembe mukuba abantu, tekikkirizibwa kuddamu kukuba abantu. Naagira n'abagamba mugende mubakube, mugende mubatemule. Nga byayogera si byakola, ne byakola si byayogera. Ekyo nno kya bulabe. Bwe tuba bakukyusa okutereeza eggwanga lyaffe, tulina okuba nga bye twogera bye tukola, nga ne bye tukola bye twogera. Nabeerako wano batendeka ebintu bingi mu security, batendeka fire okufightinga omuliro. Musoma ebintu bingi mu muliro, omanyi lwaki awali alamu y'omuliro obutala bwawo bubeera sharp, obuba bunyaka blue red and white, obwongo bwa poliisi. Omanyi lwaki obutala bwa poliisi bubeera sharp, bubeera bukuba nnyo? Nti waliyo omuntu atawulira naye ng'alaba, bw'alaba akantu ako n'ategeera nti waliwo danger. So nti abaakola ku by'okwerinda oba ku by'omuliro balowooza nti ekizimbe kisobola okukwata omuliro nga mulimu kiggala,
nga matute gaulira na yenga alaba so bwalaba wewe eri alamu ebere evuga nga matute gaulira alamu kati bwalaba akatala ako namanya then waliwo danger so chechidi chenkugambye kola nga bwoyogera awulira awulire n'alaba alabe kati kya makulu nnyo okukola nga byokola nga byoyogera bw'ogamba nti oli musiraamu kola obusiraamu kye bugamba omuntu akakase nti oli musiraamu bw'ogamba nti oli mulokole kola omulokole byalina okukola omuntu akakase nga ne bwoba toyogedde alaba ebigambo byokola n'amanya gwe oli mulokole tugenda kusoma mu kitabo kya ebikola by'abatume essuula emu essuula esookera ddala n'olunyiriri olusooka olwoddo lwe ŋŋenda okwewola waawo ndugyewo lwokka oba kale n'olwokubiri ŋŋenda genda mu bikola by'abatume essuula nnya wano era nayogerako ke mabega ndowooza emirundi ng'ebiri ebikola by'abatume essuula nnya olunyo lw'ekkumi n'omunana paka ku lwabiri mu olumu Acts chapter 4 verse 18 to 21 then ne Matayo 5 15 ne 16 Matthew chapter 5 verse 15 and 16 awo tugenda okubanga tusoma bwengenda mu kigambo kya Katonda ndagala okutumirako mwena abantu abanda banga muli Uganda bambi nga mutekako data wammwe ne mufuba nnyo okulaba nga mutugobera ku ESPS mwewire n'abantu bonna ab'enkyukakyuka mwebale nnyo si byangu admin yangambye wire data wa wano ne network ya wano respect omuntu ali e Uganda nga followinga buli kimu n'engeri y'okubeera kokkulu internet 24/7 ng'oli Uganda yangambye bizibu nnyo era n'ansaba mbatumireko naye ak'ensusso njagala okutumira bakanaabe b'emulago mulago bakanaabe mbatumidde waliwo n'abantu ku Cancer Institute waggulu awo ne mulago mu ddwaliro mulimu abantu abandaba abateekako essaawa zino muteekako ne muwulira ebyo ebiba byogeddwa naddala mu kanyumira aka Bible bangambye kabakolera nnyo naye bakanaabe b'emulago mbatumidde nnyo nammwe mwena bannayuganda buli omu waali nga onyumirwa puroguraamu eno eya Bible and Politics mukama akumpeere omukisa kale ngatandika puroguraamu nuupu eri mu kuwandiisa abammemba baayo bannayuganda mugende mwewandiise mu bungi mugende mwewandiise muwandiise ekibiina kyaffe kino tukisimbe ku lwazi nga n'amaanyi g'emagombe tegali kiyinza yes muli beera mu byafaayo nti mmwe bapayoniya omulembe gwaffe gugenda kusomwako mu bintu bingi okwetoloola ensi yonna bajja kutusomako olw'ebyewuunyisa bye tukoze ne bye tugenda okukola okwetoloola ensi yonna so mugende mwewandiise mu bungi muve mu divergence z'abasajja abo simanyi bampuubugulu simanyi mpuuga bikoze bitya no mukole bwe muti mugende mwewandiise mu bungi nnyo nawe omwana ali mu myaka 16 genda wewandiise myaka 16 okudda waggulu genda wewandiise mu lukalala olwo genda wewandiise obeere mu mulembe ogw'ebyafaayo ekibiina kino tukyagale nnyo bwe tumala gundi okukyagala tukyagaze abalala buli omufuna munno gw'oyagaza ekibiina kya nuupu atakibaddeemu fuba okulaba ng'okimwagaza okuyita mu kumubuulira ate ne mukukola ebikolwa ebirungi kuba ffe batume ab'ekitabo kino oba ab'ekibiina kino ffe tuli mu bikolwa by'abatume ab'ekibiina kya nuupu so era ab'ekibiina secretariat abantu babuuza awa we bawandiikira ab'ebuyukwe bali eyo ennyonta ebaluma okwewandiisa naye regisita tezinaba kutuuka mu bantu mu bitundu eby'enjawulo please mu abantu babe n'ebifo ebigundi abantu babuuza wawo okwewandiisiza so abantu bali iga nnyo abantu bali thirsty abantu bayala nnyo okubanga bewandiisa mu kibiina kya nuupu so mwongere enteekateeka ezo zibeerewo bulungi abantu bewandiise twagale nnyo ekibiina ekyo
tukyagaze abalala, tukyagaze abaana ba gundi abaana baffe ate tukiteeketeeke bulungi kubanga kibiina kya byafaayo bali kisomako nga kibiina kya byewuunyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. USA Wolsam waliyo kwekalakasa nga 12 omwezi guno ogwokutaano, leero ziri 7, so nga 12 waliyo okwekalakasa Wolsam. Mukubire baliidaazi bamwe bababuulire wa ebirale singakaawo. Canada muli ba 17, Canada nga 17 mugenda kubeera Ontario ekimu ku byo Ontario bannange Ontario premier offices ne ku European Union ate ne ku Human Rights Commission. Mugendeyo mu bungi okusinga bwe mwali luli mwakola ekintu, n'olwaliro muddeyo mukole times 2 or times 100. Mugende ne n'abalabe baffe gye bali bakkirize nti nno eno balinnya y'amagye. Era mu bufu bwe bumu UK, nammwe UK kye mwayagaliza embazi kibuyaga asudde UK ngenaku z'omwezi 15 nammwe gye muli, tusitominge diaspora yonna, temwerabira mbega yiridde, temwerabira okwebaza UK, temwerabira mwena mwena abe Canada n'aba US n'aba UK, temwerabira okwata ebipande ebyebaza UK olwa sanctions, ate temwerabira okubajjukiza nti ne Museveni ne mutabani we ne Kayihura ne Katikkiro ne Magogo ne Katuntu mubere muwandika amannya gaabwe bonna be musuubira mubateekeko bonna babateekeko sanctions. So mugende bali temwerabira okwata ebipande ebyo, temwerabira mu petition ze mutwala okubeeramu omuko ogwebaza UK. Tubegayiridde mubagambe batuyambe kubanga ffe e Uganda abantu baffe babamalamu amaanyi. Olaba omukazi yagamba Honorable Member of Parliament, you talk all your nonsense as much as you want, as much as you can. Mbu nonsense, e Honorable Member of Parliament. So ejjongo libadde lisusse, mukolewe muti bambi temwerabira okwebaza UK, temwerabira okubanja masaala mwenna. Nkugambye Wolsam 12 omwezi guno, Canada 17 omwezi guno, UK 17 omwezi guno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mutukiikirira mu aba UK mugenda kubeera ku Uganda House. So mukubire baliidaazi bamwe bababuulire ebisingako awo. Then abe Boston Massachusetts neba ne mujja kutweru nyendimi Boston Massachusetts Kazimba Mugalwa agenda kujjayo ng'ennaku z'omwezi agenda bbeera nammwe nga 17 nga 18 nga 19 omwezi guno. Kati ffe bannayuganda kye tulindiridde okulaba, twagala tulabe oba ne mu Amerika waliyo abasiru, twagala tulabe oba abantu b'ennebbi be basinga ab'omu Amerika okutegeera, tukimanye nti bwe tujja mu Amerika tujje nga tulina emmere yaffe gye tujja mu kitundu ky'ennebbi. Ab'ennebbi baagoba Kazimba Mugalu, be mugamba bannakyalo, be mugamba abataasoma, baamugoba ne bamugamba n'okulinnya mu ekereziya. Kati twagala tulabe ab'e Boston, mmwe munaayaniriza Kazimba Mugalu, mbakunga mugende mu bungi naye temukkiriza Kazimba Mugalu okwogera nammwe ekigambo n'eki. Njagala muswaze Kazimba Mugalu to the bone marrow. Ne bw'onoobeera omu mu bangi ku makakkando mu nzikiza eneebeerawo, ffe tujja kkalaba. Abaleetedde eyo olukuŋŋaana simanyi luli anda siimu egamba filled by the spirit for service. Kazimba Mugalu byakola birimu omwoyo omutukuvu. Uganda bagitwala bagimalawo, abanyarwanda bagimalawo, abaana baffe bali mu kkomera bakazimba Mugalu be batusibyeko enfuga embi. Kati twagala tulabe obe e Massachusetts
amagezi gaffe ge mwagenda nago okuva e Uganda oba mukyagalina oba gaabaggwera mwe abe bannange wakiri muleke ebyo bye mukola newe muba babiri oba basatu waliwo awo omukyale yasimba mayiga jiribwa omukyala yasimba mayiga jiribwa omukyala ogu n'olwaleero mayiga buli lwalowooza okudda mu bitundu byawaagundi abuuza obayo omukyala akyaliyo mayiga amera olutiko kati twagala tulabe nebbi ffenna tugende tubeere nebbi tulekeraawo okwegomba Massachusetts oba ne Massachusetts bw'obeerayo osigaza amagezi go mbegayiridde mugende mukole kazimba mugaluwo ekintu kyalinyumiza omuzzukulu we oba mumukuba bucupa oba mumukuba lwogoolo bayibuli etukkiriza okukuba olwogoolo genda osome Yeremiya 5:1 okuba kuba olube bakazimba mugalu be batusibye mu ddungu be babonyaabonya bajjajjaabo bewaleka e Uganda gwoyinza okuba ng'oli bulungi naye embeera eri e Uganda embi kazimba mugalu yagisibyewo mbasaba mukole kazimba mugalu ekintu ajje ng'aŋaŋala paka mu State House kale abawaabiri kati twagala tulabe era senga tukizuula nti amagezi gali nebbi wokka kuba ab'ennebbi bo baamugoba bannayuganda mwenna ŋŋenda kubakunga mugende mulambule ebitundu by'ennebbi mulambule ekkanisa y'ennebbi mubatwalire kasente mulambule abagezi basibuka nebbi muwulidde naye nga tetunnaba kukikola katusooke tulabeko Massachusetts yo etulagako etya ya mujja kuba mutukoze bulungi olwaleero mayiga agenze mu State House nakasera emirundi esatu emisana g'olwaleero agenze mu State House emirundi esatu mu mmotoka za njawulo nga yeyeevuga naye empoma satellite eribbize mu bintu bingi mukama bw'anaaba ayagadde ebitunaabibaleetera enkya ebisingako awo mayiga agenze emirundi esatu mu mmotoka za njawulo ng'ali omu enakasero si ntebe kati tukyabuuzaamu abadde azunga ki bayogedde ki kiki ekiriwo naye agenze emirundi esatu nga mu mmotoka za njawulo njagala okwebaza abantu abakubidde mukamayiga essimu mukube essimu ya mukamayiga gyonna gyebawadde gyonna gyebawadde nengibawa luli mbongere essimu ya mukamayiga essimu ya mukamayiga eri 0772 41 49 61 0772 49 61 mumukubire essimu mumubuulire byonna bye mwagala omubuulira bw'anaaba alimu amagezi abigambe baawe osobola n'omuggirayo ku vidiyo za bendova n'ozimuweereza n'omuweereza essimu vidiyo za bendova n'amanya ebibeera gy'atali mujja kuba mutukoze bulungi naawe kahinda otafiire genda mu ddwaliro gwe wenna ali wano ng'olina ennamba ya kahinda otafiire oba ng'oli kumpi ne kahinda otafiire gamba kahinda otafiire agende mu ddwaliro bw'agaana okugenda mu ddwaliro wakati w'emyezi esatu n'etaano okuva kati agenda kuba mufu era agenda kusooka kulumwa mutwe kubanga yalidde eno ripooti ebadde eweereddwa Museveni ng'abakibadde emabega Kayihura ne Muhoozi era bakakasizza Museveni buno bwe bawadde kayindo tafiire bwo bwa mutwe era agenda kulumwa mutwe kayindo tafiire gumulumira olunaku lumu 2-3 agwe wali bw'anaaba awangadde ennyo bagenda kugamba bwe bati bagaana okukola exercise kati amasavu gamugenze ne gatonnya mu bwongo omusayi ne gukkirira mu bugere awo ekibumba ne kyeripa ku kiwoowoolo n'afwa
eyo ye postmortem report. Kaindo tafira agenda kufa mutwe. Kaindo tafira agenda kufa mutwe. We wao kaindo tafira walidia katua. Life span yokati eri kumyeze esatu kwetaano kahinda wa olide akatwa ate kachari kapya. Mwala vye yo. Kanso kechino. Waluo somero elisangi webugishu. Bali ita Masaba Secondary School. Masaba Secondary School. Waliwe nkola ministry jetandise okuleta abanyarwanda mu masomero okusomesa abaana. Genda mu Masaba Secondary School webugishu olabe ekiriyo. Bakyusa headmaster ne baleta headmaster omunyarwanda ne bamuleterako n'abasomesa abanyarwanda. Abasomesa babadde mu somero eryo bonna ne babagamba mwe mumanyi oba mubeerawo ne musomesa mwe mumanyi oba mugenda mugende ne baleeta abasomesa bapya ate nga Banyarwanda era babadde bakyali awo bali bonna babadde basomesa kusomera eryo bonna ne babajja ku payroll era tebaafunye musaala. Abasomesa bonna Banyarwanda kino kitandise okutambula ne mu poliisi ne mu magye replacement sizita andise bata andise ukuleta Abanyarwanda ne gombe na yo baleseyo abasomesa Abanyarwanda gombe we wafe buwama butambara maukota. Chintu chino chitambuli dedala. Nkugambye bwoba ino omuntu amanyi Masaba oba amanyi asobola okuwa information y'ekitundu ekyo mukubiri omubuuzo ekiri kusomera eryo era abagisha mugenda siga z'abaana bamwe mukakasa Abanyarwanda abo baze kubasomesa mukakasa. Bino mwalabye ekiwandiiko kye nataddeyo eggulo nga kye baabadde bawoninga High Court Kampala wali waguru wa State Square nti waliwo olukwe lw'okuba High Court okujikolako obutujju okujikuba bomu. Mumanyi nti olwo olukwe lutuufu? Mumanyi ekiri mu Ministry of Justice? Juzi nabagamba waliwo ekintu ekitokota mu Ministry of Justice oba ekiri mu judiciary not Ministry of Justice but judiciary. Mumanyi ekiri mu judiciary? Ekiri mu judiciary bagisensedde Abanyarwanda bagisensedde. Wabaddewo omusajja abadde osiwaawo akulira ebyokwerinda byawo ku kkooti. Abadde musajja mu kiganga bamuyita Ngabirwe. Ngabirwe bamuggyeewo. Ngabirwe bwe bamuggyeewo ne baleetawo omusajja omunyarwanda ayitibwa yeekwesa amannya ge yeeyita Kerebu era kati ye osiwaawo bamuyita Kerebu. Ngabirwe bamuggyewo omukiga. Waliwo omusajja abadde avunaanyizibwa ku kudiployinga abadde osi abadde avunaanyizibwa ku kudiployinga babodegaadi oba abakuuma amaka gaba justice.
abadde musajja w'engulu eyo nga bamuyita musajja w'engulu eyo babadde bamuyita otriga otruga babadde bamuyita otruga ono yagenze okuzuukuka ku makya nga afudde yagenze okuzuukuka agende bw'ati anaabeeko ku maaso nga afudde era baamuziise ewaabwe waggulu eyo babadde bamuyita otruga ye yafudde ngabirwe ye baamugyewo ne baleeta kerebu waliwo abadde akola ku kota gaadi awo abadde akola ku kota gaadi awo baamugyewo ne bamutwala ne bamuweereza okukuuma ewa former IGP omu okosi ochora gye baamututte busamya waggulu gye baamututte nga bamugye Kampala kati ekkooti yonna bagyetoolozza Abanyarwanda mmwe bagenda okukuba bbomu ku awo ku high court temukuba ku simu yange otruga bw'aba teyazuukuse ku makya nga afudde bye njogera mbalimba kerebu bw'aba si ye osiwaawo kati nga tebabaleetedde basirikale bapya nga mbalimba bw'oba manyi okola ku high court awo waggulu awo ku CPS awo bagenda kuddamu babakyalire temukuba ku simu yange I repeat bagenda kuddamu babakyalire temukuba ku simu yange mwalabye bwe beefudde ababawoni ngaabo babijirimaana bayisiza oguwandiiko ne beefuula bannaayo ennono bagambe mbu baafuna intelligence mbu abatujju bagenda balumba Museveni agenda bakuba ebyo ebinnyo temukuba ku simu yange mwe ngenda mu security ngenda mu politics ne kambuze hold on a bit mwalabye Mayiga mwalabye ebintu byonna bwe byabadde byabaddewo mu lubiri ebyabadde Mmengo mu lukiiko lwa Buganda ngenda bigendamu mu politics naye mbuuza Mayiga atwagaza ki mu kusooka nga Kabaka bamukwese nga akyadde w'akasujja ebbanga tafuna bujjanjabi Ticha Lumbu yeye yasooka okutugamba nti abange muli awo naye embeera ya Kabaka si nnungi Mayiga ne yeegaana Mayiga ne batulimba bigendo zuuka nga bituufu Ticha Lumbu ye Ticha Lumbu ye ye yatugamba abange Kabaka bamukukusizza afulumya agenze Kenya Mayiga ne yeegaana Ticha Lumbu ye naata video nga Kabaka bamuyisa ku ttaka ng'ali emmotoka zisala ensalo ziyingira Kenya Mayiga n'akoma n'agamba nze nabadde nsaaga era Ssaabasajja Kabaka era ne Kenya wuwe eryo ssaza lye yagenze kuwummulamu nga bituufu juzi Ticha Lumbu ye n'atubureekingira amawulire n'atugamba bannange Ssaabasajja Kabaka atwalidde ebweru w'eggwanga okujjanjabibwa naye
buli omu asabire munne ali okumpi munnamuwe haga ne beegaana ne bamaliriza ng'era bakomyewo bagamba era eggulu yagambye ngenda kuza omwezi nga tikyalumbuye ye yabituwa tikyalumbuye n'akomyewo n'abatugamba abange Ssaabasajja Kabaka abadde akomyewo ng'ayingidde mu ggwanga naye awambiddwa bw'abanga byonna byazza tubuulira bituufu tuwakanya tutya kino nti no kyo si kituufu nga byonna bimaliriza bituufu njagadde ku nsonga eno mbaddireyo emabega tumale okulaba ensonga ezo buli kintu tikyalumbuye kyatugambye ku Ssaabasajja Kabaka abeera on spot bannange njagala okwebaza naye mmwe olukiiko lwa Buganda mmwe njagala okwebaza abazeeyi ababiri abavuddeyo waakiri ne bateekako eddoboozi naye mmwe abaabaddemu abaabadde bakubira mayiga engalo mwenna muli soft ku nsonga ya Ssaabasajja Kabaka gye tutamanyi bweri muli awo mukubira mayiga engalo nga yeeyogeza eby'ekisiru mayiga ozeemu n'okola eby'ebisiru mayiga ozeemu n'okola eby'ebisiru mu lukiiko lwa Buganda ngenda kujjawaawo nga ngenda mu politics kasooka enzijawo guno bannayuganda tewabaawo omuntu abalimba ebyo bye bagamba nga bakkakkanya sanctionizi mbute ziina makulu aba abasajja tebasobola kuwa sanctionizi nga tebamaze kukwekenneenya na kwetoloola kumanya nti oyina ebyabwe oyina ebibyo ewaabwe kati kambabuulire Uganda yonna buli sekita kebere banka kebere UPDF kebere ISO kebere CMY kebere wa kebere SFC tewali watali agent wa FBI bino nongenda biita waggulu otegere nti njagala nkuweeka ebyokungulu otegere ebyomunda tewali watali tewali watali wa FBI era abo bonna abeewana mbuno bakweka ebintu mu mannya g'abantu mu banking system ya Uganda mulimu basobolera ddala okugobera ne bamanya ssente za gundi bwe ziva wano zidda kweno gundi yazireceiving egindi ne bw'ogula ekizimbe mu mannya g'omuntu omulala bakimanya kati tebasobola kubanga bamutaddeko sanctions nga tebakimanyi nti kyebamuteekako weekiri abo tebakuba minsi babanga mpungu empungu ebeera waggulu mailo kasanvu neeraba akantu wansi eyina eriiso neeraba neegenda ng'ekka bweti mpola nekka nekka bwetuuka mu mailo nga ttaano ne eba emaze okwaidentifyinga nti kati ekyo ki eyo mmese oba ogumusota kati neemanya gugenda bwe guti yo neegamba kati tugenda kusisinkanira gindi wali kati yo tejja wano edda wali era calculation zaayo ziba ntuufu Now, tebakuba minsi tebasobola kukuwa nze tebasobola kuntegako sanctions nze kakati nze era n'okumanya tebammanyi bakuteekako sanctions nga ddala zikukutte so tewabaawo akulimba wamma waliwo ababaka baffe betutakyalabako bannange omukyala gwe bayita Flavia Kalule Nabagabe ali luddawa Kalule Nabagabe nga wakola bingi mu kampeyini nga waliwo amaanyi ng'ensi ekutya Flavia Kalule Nabagabe oli luddawa mazima ddala kasita wawasa kasita wafumbirwa n'ozaala
n'otema si kyekyo mbunakawere okimanyi nti oyo omukazi si ye yasooka supiika okuzaala Flavia Kalule n'abagabe si ye yasooka supiika okuzaala Kalule n'abagabe si ye yasooka bawamagogo okuzaala bawamagogo olwamala okuzaala abaana n'ababikka najja atunyigiriza ye yajja naye atudifendinga ye akyali mu maternity leave webale nnyo maama naye tukulaba yatunyigiriza talina budde butuula kubanga ali mu kutupulesinga naye gwe tulinamu essuubi okyali mu maternity leave kale maama nesanya ayina omukazi ayina abaana ati omanyi bwetutabigamba abaffe tetulina bwe tunabigamba balala nesanya ayina abaana bawamagogo ye yasooka okakasa ok bawamagogo bwabanga ye yasooka ye nga yagirawo teyaweza na wiiki kozi ye bamuzalira buzaalizi tayonsa ninaye ebintu byebibuzaabuza nesanya ayina abaana ayina omukazi ne Olivia Lutaya naye ayina abaana ayina omusajja mukole byemwogera nga ne byemwogera byemukola naffe tulina abakazi n'abaana bakyala baffe balina abasajja n'abaana baabwe ennamba ze mbawa zo muzikubako ez'abammemba ba paalamenti n'ez'abantu ba nuupu abatukulira okubabuulira ebizibu byaffe oba temubakubira buli ambuulira ngamba maama zeduliga yeka ye yakanziramu maama zeduliga yeka ye yakanziramu maama mubakubire mubawe emmeseji mubabuulire obuzibu bwammwe mubagambe bannange tufa mubakabire waakiri likodinga odiyo ng'okaaba bukaabi gwe kaaba bo bajja kiwulya bajja kitegeera ekiri e Uganda Pasita Kayanja yalidde mutama kasita byatuuse ku Kabaka yagambye Abanyarwanda mwajja wano nga muzunga wabula Kayanja awowozza awaawaawaawo awo bulijjo wenkwetaaga kuba babadde bagamba mbunoze mulokola awala n'Abanyarwanda yagambye Abanyarwanda bajja wano nga beefudde abajjudde omwoyo ekabale ne babagoba embalala ne babagoba awo wonna waliwo obwakabaka baasibira wano balowooza bajja tumalawo naye tebajja kumalawo Buganda yagambye omanyi temwagala mazima Kayanja ju Kayanja bulijjo amazima mugamanyi bulijjo amazima mugamanyi nga mugatuulidde yagambye n'abazungu baalemwa Buganda yagambye naye bambayimbiremu akayimba yabadde agenda yimba akayimba naye alina ekyamutiisiza akaalo ka Buganda kadda akaalo kano akaalo kaliko nnyini wako maama wulira akaalo ka maama akaalo kano akaalo kaliko nannyini k'Omuseveni wulira bannange Kayanja mukambwe Kayanja mukambwe bwe kituuka ku Kabaka we bwe kituuka ku Buganda Kayanja mukambwe yagambye Abanyarwanda mwajja muzunga nga mwefuula abajjudde omwoyo Kayanja wamma kyogereko puloguraamu kyogereko Now ngeze mu politics mujjukira vidiyo gye nakola ng'ennaku z'omwezi taano ogwokutaano ku Sande
mujukira video jenakoze kusande dayo jivulile eyo na yaba video yoyo yali muchi omuntu omwaze na ngamba gwe wabula mbwa gwe wasomesa kusande mbwa gwe wasomesa Bible nkunonya atengenda kukwata kubaka kine woli nkulaba angambye mbwa gwe bannange kale nkunonya mujukira kusande bwe nabagamba tewaliwo muntu ali mu Buganda amanyisa abasajja Kabaka wali n'okumuwuliza tebamuwuliza ne bw'aba ali mu Buganda kunna mulondo tebamuwuliza ne mbagamba waliwo hotline oba layinizi kwe baali bafunira Ssaabasajja Kabaka abantu be ab'ensonga Ssaabagambye we nabadde ngendo baweera ennamba y'Oweekitiibwa Dan Muliika Oweekitiibwa Mulwanya muli Ssemwogere n'Oweekitiibwa JB Walusimbi bonna tekuli awuliza Ssaabasajja Kabaka tewaliyo mulangira wa nsonga olwo mumbejja ow'ensonga oba ani awuliza Kabaka ng'ali mu ng'ali ku Nnamulondo va ku ky'okubanga ali bweru ku bujjanjabi naye ng'ali mu ku Nnamulondo tewaliwo amubuliza nabadde nakakyogera ku Ssande eggulo mu lukiiko lwa Buganda eyo ye kabineeti ya Buganda omusajja n'aleeta ekiteeso n'agamba tusaba wateekebwewo enkola tutandike okuwulirizanga ku Ssaabasajja waakiri omulundi gumu buli mwezi kabineeti ya Ssaabasajja Kabaka temulaba temuwuliza Mayiga n'abagamba ekyo tekisoboka kubanga tekisobokera ddala mbuuza Museveni buli lwa mande asisinkana kabineeti ye Museveni buli lwa mande abeera ne kabineeti meeting Ssaabasajja Kabaka abeera kati mbuuza kabineeti ebintu bye mukola ne bye muyisa ne bye muwogera mubijjawa Buganda ebintu bye mutuleetera mubijjawa nga temufuna budde temutulangako abamu kummwe bukyanga babalonda temulabangako Ssaabasajja Kabaka ani abalonda ani abalonda bye mutuyisizanga simanyi olukiiko olukiiko lwa Buganda olw'omulundi nyo bye mwogera ne bye mukiika mubijjawa basajja mmwe naye Mayiga kolo ku Ssande nababuuza Kabaka wa Mayiga yekka kati Buganda mugikulembera ku Juyani orders muzijja wanga nannyini Buganda temumulabangako temwogera naye bye muyisa mubijja wa bannange neebaza Mukama bannaye Katonda ono tannanjokesa kuwabula Mukama nyamba manyi Mukama bano bannayuganda balina ekintu kuba bonna baagala njokye naye Mukama weebala obutanjokya naye ne kiri kiri era nakyo sijja kwokya nkimanyi mwena kye mulinze Mukama tannanjokesaako nga Mukama bw'atanjokesezzaako ku buntu obutono ne mu kiri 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 tajja kunjokesa kansirike ne mukiri kiri Mukama tajja kunjokesa nabadde nakakibagamba ku Friday ddayo ku Ssande genda mu video gye nakola ku Ssande ogende mu lukiiko lwa Buganda eggulo ng'abakiise basaba balina ennyonta bagiise na nnyonta tuyina ennyonta ey'okulaba Ssaabasajja Kabaka waakiri omulundi gumu buli mwezi Mayiga n'abeera omuziziko Mayiga n'abeera omuziziko ogubagaana okugenda okulaba Ssaabasajja kati basajja mmwe njagala mbabuuze ebintu bye muyisiza Buganda mubijjawa Mayiga watubuulidde Kabaka lwe yagenda okujjanjaba simanyi 13 naye after 13 oyina abantu be walonda n'ogamba Ssaabasajja Kabaka abalonze ali obubi kubanga omuntu bwe bamulemera mu malwaliro g'ebweru kitegeeza embeera mbi ali obubi ye yalonze abantu abo abatakaabuuka kakasa Mayiga otubalamu amagezi
Nye njagala kwebaza mukama. Mukama alabika alina omulembe gw'asiruwazza n'abaako omulembe gw'ageziwazza. Wano we twogerera abantu abakulu abasinga mwenna muli basiru naddala abaline Museveni mmwe. Bw'oba manya oli mu nkwawa za Museveni oli musiru. Mmwe basajja mmwe ne mutuulawo ne mutuuzanga olukiiko lwa Buganda olw'omulundi simanyi ogw'okumeka nga temulabangako Ssaabasajja Kabaka. Kabinenti ekolera ani gwetalaba? Museveni ateekwa okusisinkana kabineti meeting buli lwa Mande. Museveni ateekwa okusisinkana, ateekwa okuba ne communique mu NRM caucus. Museveni alina okusisinkana iso ne Semwayi daily balina mu report. Naye n'olengera embaata za neti eziri mu lukiiko lwa Buganda abanyarwanda abali awo anti mwatuuza abanyarwanda mu lukiiko naye mujja bawulira. Bwe tulyogera nga mugamba mbuno tuli babi abasajja kati abo bwe baba nga balina ennyonta y'okulaba Ssaabasajja Kabaka kati ate olunze musajja wo ow'ebuwama. Naye bannange Katonda ono mukulu. Banayo ebintu bino mubitereke, mubeere nga mubimanyi. W'osanga Mayiga ng'olina bamusekuza omusango gwamusinga ddawulira, omusajja yagambye bw'ati. Omusajja yamugambye emitima gitwewanise. Ebibuuzo bingi naye abantu tetulina kye tubagamba. Kaakati nze ngamba ffe abalina obusobozi tugende tulabe Ssaabasajja Kabaka. Waakiri omu oba babiri akomewo atubuulire embeera tugumye abantu baffe. Ani yawulidde ekyokuddamu kya Mayiga? Kaabuze Katonda eggulu nkomewo live. Naye ne ngamba leka ngumiikirize. Mbeere mwenkanya ngumiikirize kuba buli omu alina essaawa ze zajjiramu. Mayiga yagambye omanye ekiri eri ggwe ako n'akakweka ogendeyo n'akola excuse eno ennyonyi teziggwewo entebe omanye ekinaabeera awo ng'ennyonyi zonna ziweddewo omanye abasobola okugendayo. Kati gwe Mayiga gwe batasabye nti bawe tiketi oba bawe visa oba bawe tiketi si gwe obasasulira. Ssaabasajja Kabaka we yakwatira abo abasajja n'abalonda okuba abasajja be kitegeeza asobola okubasisinkana mu mbeera yonna basobola okumusisinkana. Lwaki obakugira okugenda okulaba Ssaabasajja? Era yagambye gw'omanyi ky'oli mu kusaanuula. Mayiga osalirwawa ng'ennyonyi ziweddewo entebe osalirwawa osalirwawa ng'ennyonyi ziweddewo entebe nga tewali nnyonyi n'emu nga zonna zitutta abantu ba Ssaabasajja Kabaka kikukwatako ki kikusalirawa? Ekirala lwaki tokkiriza olukiiko ne lulonda omuntu omu gwe beesiga atali munyarwanda ne beesiga omuntu omu ne bagamba nti omuntu ono agenda alabe Ssaabasajja Kabaka gy'atubuulire ekifo embuga? Waakamala okutubuulira engeri kintu gye yagenda n'atadda ne wavaawo eŋŋombo ya Kabaka yonna gy'ali awangaali. Naye Mayiga otuyita basiru kwe ggambo linga atugamba naye yandibanga agenda genda nga jjajjaawo ekintu. Mayiga oyina amagezi mu mutwe? Mayiga oyina amagezi mu mutwe? Oba mu COVID wanyiza amagezi n'osigaza eminyira ng'ogiyita buwongo?
ennyonyi bwe ziggwawo zonna ng'abantu ne ziggwawo kikusalira wa, eyo ye excuse gye yatuwadde. N'okuteekawo enkola y'okusisinkana Ssaabasajja Kabaka kabineeti emusisinkane waakiri omulundi gumu buli mwezi, Mayiga yakigaaniddewo mu naye era mwabaddemu Abanyarwanda abaakubye engalo. Mu lukiiko ekyo obwedda Mayiga buli kyakola ne kyayogera waliyo bakajubi ababadde balina okusaakiriza nga bakuba n'engalo okulaga mbu Mayiga ayogedde magezi. Basajja mmwe mugira musinikira ebinnya emmengo mugenda kuddayo ekigali. Yes, yes, boss. Mwe basajja mwe wa e Rwanda waliyo ekitundu bakiyita Nyamirambo. Mwe Nyamirambo mwe mudde Nyamirambo nga mukyali balamu. Nyamirambo mwe mudde Nyamirambo ng'obudde bukyali. Bannange mutunuulire Mayiga pressure gye yabaddeko era sengolo olukiiko lwabaddemu abantu abali abakakanyavu obulungi. Mayiga yabadde ajja kwogera Kabaka waali. Senga mwabaddemu abantu. Omanyi Mayiga oyo era ebyo ebintu Mayiga nga yakamala okutuuka awo yagoba abantu ab'omuzinzi n'abagoba emmengo. Mayiga ya makinga sure Mayiga ne Mpuuga ba makinga sure nti bagoba Ticha Nambooze Mmengo awo ne bamugoba ne ku CBS kyabwe oba senga nakirese ne bakikuba bomu CBS ekyo. Singa okuleediyo gonna gulese ne bagukuba bomu ne ngugwamu. Bagoba Ticha Nambooze Mmengo awo oyo Mayiga oyo yagobayo omutaka Nakirembeka Waliggo era kaka Mayiga Joyce Nabbosa Ssebuggwawo era abo abantu babiri n'Empuuga basatu abantu abo be bamwera Kiyimba Freeman era be bagobyeyo Honorable Lutamaguzi ne bamusikiza Munyagwa ajje akole emirimu gyabwe. Tubeera tutya n'abataka abatalaba Kabaka? Tubeera tutya ne baminisita abatalaba Kabaka ne batuuka n'okufuna ennyonta y'okulaba Kabaka nga bakola mirimu gya Kabaka? Kati mbuuza emirimu gundi zonna ze muimplimenti nga muziggyawo? Mayiga mbunze mmulaba, nze bannange mmuwuliza, naye kaamujje tugambe bannange ebinyeebwa byammwe biri bulungi. Kaamujje atubuulire ebinyeebwa nga ebinyeebwa biri bulungi byabala. Ebinyeebwa byammwe ensawo zonna weeziri wali mukakasa kaamujje agenda kututerekera ebinyeebwa. Mbabuuza kaamujje agenda baterekera ebinyeebwa mmwe Abaganda mukakasa? Eyo enkola ya mongi yamala okulya omulambo gw'Oulanyah n'agamba ku lwa paalamenti mwenna nze mbalabidde Oulanyah. Awo ng'omanya ngobudde bugenze.
mpamvu olwaleero tumbuga enkulu ebulange emengo era katikkiro Charles Peter Mayiga ategezezza Obuganda nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri wakukomawo ng'abasawo bakakasizza nti embeera emusobozesa okudda kati kino katikkiro bino abyogeredde mu lukiiko lwa Buganda olutudde olunaku olwaleero. Ekisooka njagala mulowooze ku kigambo ekyo ng'embeera emusobozesa okudda. Embeera etamusobozesa kudda mbeera ki? Omanyi abantu baakyusa ebigambo mu mbeera enzi wakubuulira ekigambo n'osigala ng'olyoke. Obeera n'omulwadde mu kasenge ogundi dokita n'afuluma n'agamba agenze kubeera ne Katonda we. Unjogera kati ali ne ba angel bayimba. He's with the angels singing glory. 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 Ngoma nyakaweddemu. Ninga kuba abantu tebakyayogera wowe mama. Wowe mnange wowe wowe. Ah. Tukoze kyonna naye. Ali ne Katonda we kati. Ajja kudda ng'embeera ng'abasawo balabye ng'embeera emusobozesa ako nno. Kati tuli ku version ye kubanga eyaffe yagigaana yagikubamu ebituli eyatti kyalumbu ye yagikubamu ebituli kati tuli kuyiye newankubadde nga bulimba. Njagala otunuulire Mayiga ebintu enjogera gy'abadde ayogera entunula gy'abadde atunula okwekaza okwe ekisooka mujjukire nti ebyo byatugamba tikyalumbu ye yasooka bitugamba. Ssaabasajja Kabaka agenze kujjanjabibwa nga Katikkiro era abikweka tikyalumbu ye yabibureekinga. Kansuubira abantu betulino wano mwenna mulumanya Oluganda ne bwe muba Banyarwanda kansuubire nti njogera n'abantu mu Buganda ffenna mwenna muli Baganda nammwe abatali Baganda wamma muddeemu amaanyi muli Baganda.
omusajja gambe bwati tuyina enjala tuyina ennyonta ey'okulabanga so si ey'okulaba ku Ssaabasajja. Senga yagambye ennyonta ey'okulaba ku Ssaabasajja kitegeeza yakaakati okumulabako kati mu mbeera eno naye okulabanga kitegeeza kibalumye okuva emabega gye bavudde ate ne mu maaso gye balaga tebalaba ssuubi lya kumulaba. Mwasoma ku nakalazi, nakasigirwa, nakongeza kikolwa ne nakakola ki? Okimanyi nti obwo obunyukuta bwe bukyusa amakulu g'ebigambo. Okulabanga Luganda gulama kati gwe tulimu. Tulina ennyonta ey'okulabanga ku Ssaabasajja Kabaka. Oluganda nalufuna mu ssatu ate era banziba kati ndumanyi. Ngamba no ku university. Oh, ku university balufuna mu mmeka? Asatu mu mukaaga. Excuse ojiwulidde ennyonyi tezibulwe n'ebifo olinako ennyonyi ya kitaawo kwezo ozirumirwa obeera ofiirwa ki? Ebimufaako tetukyakwesiga, tokyaggibwako hadiisi. Waliwo omuntu atawa bujulizi mu kkooti, totunyumiza mbugwe omulaba, totunyumiza kiweewa gwe twawulirako ng'ayogera olunya lwanda okwenkana ki? No, tetwagala ebyo. Tetukyabeesiga, twagala omuntu eyeesigika gy'atugambye nti ye Ssaabasajja Kabaka mulabyeko ali bw'ati ne bw'ati so si mmwe. Nimbwe era ne jjunjujuuzi yayogedde nga bwe yayogera ki ekirala, nga bwe yakola ki ekirala. Waliwo abantu be tuteesiga jjo mbu mutabani wa Museveni simanyi mbuno yagenda eyo mbu mu kyuma kya sukaali mbu agenze okulaba ekizibu kya sukaali kivaawa ng'omwana omwajja awaana. Oyo ye pulezidenti gwetwetaaga aze mbu simanyi okulaba ekizibu kya sukaali. Omwana wa TikTok yamukoze ki? Yamwanukudde abaana bali eyo ku TikTok barizoni nga naye ono omwana mumunoonye mugende mumunoonye. Yagambye naye gumwe abazadde bwe mubanga omwana akyali muto nga tannaba kwawulwa buliri kusula yekka, mulekeraawo okusuza abaana mu makkati, omwana ajja kuyonka taata we. Nagamba kino ekirenze ekyogera bino kyazukuka nkiyonka taata waakyo. TikTok mwe TikTok ngenda bba wala yuvuzoka tewali kintu kye mugenda kunda bakunga inza okuparticipate nga namwe ku TikTok. Omwana yagambye kino ekirenzi kino ekyogera bino mbu muwozi simanyi ye pulezidenti gwe twetaaga. Omwana yaserengeta ati ekyemmanga n'abanga agenda emina namiro ate nayoka. Omuzungu yakola TikTok oba mu China? Katulindeko wana ba TikTok n'okuvaako bavuddeko.
mama omwana mweba se kusaidi ye li bwati ngo mwana buli lwachi ukayonka mama ne mwana jya yonka tata temukuba kamalo kuzaka ba TikTok TikTok nzisigenda kwenyigira namwe mugundi neti mumpulirize buwulirize sina kintu kyengenda kwogera namwe kati totunyumiza oyo omwana oyo simanye mbuno jjunju yayogedde tetumwesiga abakuba engalo kati njagala kusooka kubuuza ezengalo bakubye zaaki okugaana okugenda okulaba Ssaabasajja Kabaka ekyo kikubye engalo otegedde bakajubi abali mu lukiiko lwa Buganda kati awo Mayiga yayogedde ki ekikubye engalo njagala nawe okimpe dekansireyo ebintu bino nga siyogera ombuulire nga sibivuunula ombuulire engalo awo zaabadde zivaawa otegere nti waliwo ekintu kye batuulidde wabula baba badiringa nawe omuganda owa wansi owulire nti olukiiko ensonga lujijjayo era olukiiko lwa Buganda lusiimye ebigambo bya Katikkiro naawe wansi nokkakkana kuba mwemwe be batya abantu ba wansi guwani guno gusajja guno gulina omutwe gulinga ekifunvu ky'okuluzzi baguliitaani abe mukiibi edda waliwo enzizi bagogolanga enzizi nga bajjamu ebbumba nga bateeka wali kati edda enzizi zaabanga n'ogufunvu ogwo we baatuumanga ettaka lye bajje mu luzzi nga bw'olaba omutwe gwa Abe Mukiibi agambye tebabalimba mbuno mujjemu ekalakaase ku lwakabaka bajja bakuba amasasi babattire bwerere neŋŋamba lengera embuzi eno njagala muwulire bino ebintu kwenye yoku nyo amaze yu ojukira Kibala Mabwe yanywa amazi mu kooti ojukira Kibala Mabwe asaba amazi pressure gyeyali aliko mulaba Mayiga okukonywesa otuzo otwo Chombera Mayiga sandi kyogedde nga waliwo yiga eyakunamira Kabaka nga waliwo yiga eyakunamira Kabaka n'ogamba mbu wanywezezza gundi nze nkuwa ekitiibwa nga yiga yabalema nga Gashumba yabalema okakasa gwo wakwata gundi abaho ne full figure bakola mu Buganda
ebi wamale kambiko miyawo ya yoke dene kumwanyi mbu Buganda iliku ntiko mburo kubange mwanyi maiga maiga Buganda yali ebaddeko ne mwanyi ezisinga kaawo Buganda yali ebaddeko ebintu ebiruma Buganda si mwanyi ya yoke dene kubana abali mukomeranga tamanyina oba bagenda mu myaka esatu oba babakwata kozi baba vunana ki ebintu ensonga azita munga za rusako sago bwebitu kubanga yategedde nti ebyo ebintu bwatabyogerako kwe kubiyita kunga saga saga bwati abana babandi babula ngoddawo osaga abaganda ddala ddala ngojjo saga bwotyo olunaku lumu lujja kukya nga kiri mu nyumba yo teka wabiri ekira kyenjagala okuyogerako kyemala kuba njagala genda mu kigambo kya Katonda amawulire ge Masaka naye mwawulidde ba editors bwe ba editinze eggulire eryo erye Masaka bagambye bwe bati wabaluseewo olutalo wakati wa Namayanja n'abawagizi ba mpuuga kati nze nakola mu mawulire mbimanyi Namayanja yeba mu personalize nze nga Namayanja naye mpuuga tachirimu bawagizi ba mpuuga si wakati wa Namayanja ne mpuuga ezo zenkwe za DP era yakoze eggulire eryo yalidde ssente bagezako okulaga amaanyi ga mpuuga nti mpuuga alina abamulwanira olaba bw'obanga ng'olaba eggulire kati nze kino leka nkikubuulire bw'obanga ng'olaba eggulire wuliriza ebigambo bye baselekitinze wuliriza laba omutwe gwe bataddewo biba ne miningi balina ate taba muntu omu balina department bagiyita editorio editorio eberamu abantu abagezi mu kweditinga beditinga neba selectinga nebwe kiba kifaananyi kye bateeka ku mawulire kiba ne meaning kiba ne message baba n'ensonga lwaki ekyo kye baleese naye njagala owulire wabalu mu Masaka mubaluseemu olutalo sinziggu wakati wa Namayanja n'abawagizi ba mpuuga kitegeeza mpuuga ye tabimanyi wabula alina abamulwanira mpuuga oyo politics wa DP genda omunye mutoyi omufurashi ng'akuveemu fetulaba era tewali na kintu neki kyemugenda kwakivinga yadde neki nezigenda zireeta ogwo ogusajja gukateregambo era ngenda kwewandiisa era ne mu structure ngenda beeramu nvuganye kyagulanyi oba ati oyo leero banjogeddeko waaki mukama ansaasire ebyo bipolitics bya DP ebyo baganda bange munoonye vasoni empya kubanga ffe tuli mu bipya tuli mu birala ebyo bye muzze mukola emyaka 20 tebikyasobola kutukolako mu kyasa kino newe muba mufa mutya kangende mu kigambo kya Katonda kuba kye kigenda okukola video y'olwaleero nze mwebyo ebintu omusumba omulungi Katonda wa Ibrahimu Katonda wa Isaaka Katonda wa Yakobo era Katonda waffe Katonda wa bajjajjaffe essaawa zino tukukoowoola tukuyita Mukama okay osomesa oyigirize batabani bo ne bawala bo ekigambo kyo kibe kiramu kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo okusiwe somana Katonda yenze bena tusabye amina olwaleero ngenda kwogera kukukola kukwogera n'okukola ebikolwa ebikwatagana n'ebyetwogera bwe tuba bakukyusa mbeera kubanga ekyo kye tuzze tukola tukinywereze eddala nti baafuba nnyo okuggyayo ebikolwa ebikadde bya His Excellency ne babimuteekako naye byagaana okukwata kuba kati byayogera kati era byakola kati nkugambye waliwo olumu yisimu olw'ekisaasi
yali ali ku video ngali mu kuvuma Kyagulanyi nga muvuma ebigambo amwogera ko ebigambo bingi ne wabawo omuntu akuba ku simu ya Isima Olexas nga ringing tone yayo luyimba lwa His Excellency Kyagulanyi nga n'abamuvuma bamuvuma kungulaye nga munda bamwagala toyina bw'omwewala Isima yalwana okujjako video okujjako kolo eri naye ngaolwo bwakwata akwata misi oluyimba nga luwulikikira ddala lwa His Excellency Kyagulanyi bwebbu wayi olero omwetaaga kuba ebintu byayogera byakola ekyo kyekimwawudde ku bannabyabufuzi bonna. Waliwo aba pretending nga jjo nalabyeko simanyi mulaba bwe twabagamba omusajja gwe bayita Besigye mwalabye enanga bwe yagambye NUP temugeza ne mutambula nga temutusabye wano omusajja Besigye musajja mulungi twakoordinatinga naye bulungi kubanga Besigye yalina empisa ennungi era tukoze bulungi countrywide. Eni yu pimu ine pakanze mbamanyi kati mugenda kutandika ebintu byamwe nti Besigye Besigye ine ekintu kyakola na ye Besigye bw'olinda be Uganda duka duka wekweke eri erwe kabengo mu kibira osirikire eyo toddamu kudda Kampala. Besigye ne Museveni bwe mundabako mwekweke Besigye His Excellency olwayogera nti tuweddamu Besigye n'adduka n'asookayo kwegamba baagala balaga ensi nti ffe tetugondera mateeka kuba ne bw'onoosaba bajja kugaana nga bwe twakola eri nga tetubasabye ne kakati tetujja kubasaba mulimba nalabye Besigye eggulu eyo kale ekintu ekitufuula ab'enjawulo kyekigendo tufuula ab'enjawulo era ekigendo okukola byonna kwe kwogera nga byetwogera byetukola nga nebyetukola byetwogera ebintu bw'omala obijja mu bigambo ng'omaze obyogera ne bawulira Bayibuli egamba ebigambo bikole ekyo ekyawandiikibwa nkisomeseza nnyo era ngenda kuddamu nkisomese leero wulira bwe tugamba nti tuli mu revolution juzi His Excellency yajja n'atusomesa bulungi n'agamba tuli mu lutalo tuli mu lutalo naye olutali lwakuyiwa musaayi naye luno lutalo lwennyini kaakati mmwe abalala abagaana okukola ebikolwa ebiri mu lutalo ne mututwala mu politics mmwe mutuwangaza mu revolution eno tetulina bwe tugenda kukola kugoberera biragiro bya Museveni ng'ate tuli mu lutalo naye oyo abeera politics politics aganye okujjako Museveni emyaka makumi gigenda kuweraana nga bakola politics okutuusa lwe wazza olutalo olw'okujjako Museveni bwe tuba mu lutalo buli lwagamba nti kuliyo gauka nga ffe tugenda kusoto Museveni bwe kamutanda n'agamba shoto gauka nga tugenda kuliya bwagamba abautani nga nyuma geuka tetuvaawo tusonga mbere kasita tuwulira ekintu kyagambye nyuma geuka nga ffe tusonga mbere tetugeuka kutunula mabega ekyo kyekijjo kakasiza ddala abantu nkugambye His Excellency Kyagulanyi ekimufudde ow'enjawulo mu bannabyabufuzi bonna byayogera byakola bannange muwanga kivumbi bane buli muntu tya His Excellency Kyagulanyi kati nno n'owulira muwanga kivumbi bulijjo beefuula abagezi His Excellency yavubye muwanga kivumbi n'amuteeka mu kisero n'amutwala nga muwanga kivumbi tamanyi naye bannango ba His Excellency Kyagulanyi musajja gw'olina Katonda tewali muntu ali mu katu saawa zino nga muwanga kivumbi ekyamazima tabadde ku sayidi eno naye abadde yagenda naye kati takyalina kyakukola muwanga kivumbi ayagala tayagala alina okuwaguka ku kiwayi kiri
yeka yayina okulwana okulaba nga yejjayo. Nkubuulidde ebyo kambirekawo kubanga siyagala kuntuuza mbigambo enkya wano. Ate sirina kye njogedde ku nsonga eyo, mbadde nsaaga nze, mbadde njogera byange, neeyimbira byange, pulogulaamu neeyimbira byange kusimba. Pulezidenti yatugambye oyo tamuyinaako nsonga. Ekyo kyokka muwanga kivumbi n'akuba engalo. Omanyi kye bayita technical knockout. Okwogera nga byoyogera byokola, ne ku kyalo eyo ewammwe yogera nga byoyogera byokola, ne mu bufumbo baawe mugambe nga byoyogera byokola ne byokola byoyogera. Senga wanaabaawo ekikyukako lumu weekiti, kijja kutwala obwesigwa n'okwagala kw'abadde akwagala, tajja kudda tukuba ku simu yange. Kati munaye wama pasita, nze nali nsaaga wamolaba, nze nali ngenda ne mugamba ngenda wa maama, kyokka ate olaba maama bwakubanga atannoonya, lwaki wamulimba? Era bannakava ewaka ate simu yange neggwako omuliro, kakati ate maama nnoonya, bannange maama naamukubira essimu, ate nze ate simu bwe yaddako ne mugamba mbadde ne maama, nze nali nsaaga, naye wamma ekyamazima sirina kye nali nkola. Lwaki wali omulimba? Lwaki wali omulimba? Kati abitegedde tokuba ku simu yange. Twogere nga bye twogera, bye tukola nga ne bye tukola bye twogera. Njagala uli Yesu ebbanga lye yamala nga atambula ku nsi, bye yakola ne bye yayogera byali birabika era nga biwulirwa. Batimayo omuzibe bwe baamugamba nti agenda kuyita ku buluguudo bwe luti ne bwe luti ne bwe luti, omuzibe yayimirira awo era n'akiwulira era n'akitegeera nti ono Yesu yazze, era n'amuyita omuzibe n'agamba, Yesu omwana wa Dawudi njagala kulaba. Omuzibe yakitegeera atya nti Yesu azze? Yategeera atya nti ddala ayita Yesu? Kubanga Yesu yakolanga ebintu nga nekiggala asobola obiwulira, naye nga asobola obiraba, naye nga ne muzibe asobola obiwulira. Talina gwe yaleka bweru nga nekiggala alina bwabifiiringa, naye nga ne muzibe alina bwabiraba ne bwabitegeera. Kubanga yagamba abayigirizwa, kye tukola ekiro nga tukikola n'emisana. Era bye mbagamba mugende mubisomese, tewali kigambo kye mbagamba nga kyo kyakulekayo. Nsoose n'ani? Olunaku lumu abayigirizwa nga bamaze oku nga Yesu amaze obbavaako agenze, ebintu bye baakola baddamu ne bawa obujulizi nti tubikola lwakuba tulina bye twalaba ne bye twawulira. Omulembe gwaffe ekigula ludde, waliwo bye tulabye ku Kyagulanyi nga tubiraba, naye nga n'okubiwulira tubiwulira, naye nga n'okubiraba nga byayogera byakola. Ky'ova olaba buli muntu ali mu bigere bye, muganda wange. Omanyi lwaki Boss Mickey otimu baamukwata luvannyuma lwa Masaba? Boss Mickey ye n'avaayo, Masaba ng'akyaliyo. Boss Mickey bawamba muwambe, nze nasooka obbagamba, n'ateeka omukono ku ndagaano n'akkiriza okukolera Museveni. Gundi Masaba akyaliyo kubanga yagaana okukkiriza bye bamugamba. Kuba lwaki agaana? Enjiri yamubuulirwa, alina bye yalaba ne bye yawulira ebimugumya, ne gyali ng'aliyo yekka bw'ati, asigadde ng'ayimiridde olw'ebyo bye yawulira ne bye yalaba. Ekintu ekyatusuula eddalu, twawulira ebigambo His Excellency bye yabuulira, naye n'abaako ne byatulaga ne bittu. Waliwo lw'olaba n'okuwulira n'owulira n'ogamba kati awo we nfiira, awo sivaawo. Boss Mickey otimu olwamutuusizzaayo tebalina na kye bamugize, ye yataddeko omukono ku ndagaano, ye n'akkiririzaawo mangu, era ye yamazeeyo bbiri ssatu ye n'afuluma. Masaba yabagambye oba kufa kaafe, naye ebyo leka mbireke olwa security ya Masaba. Era ky'ova olaba nagaano bigendamu kuba nnyina ensonga lwaki nagaano bigendamu.
kambireke uhulira wano abasajja bano bwe bagamba nga babagaana okwogera n'okukola ekintu kyonna wulira ebikola by'abatume essuula nnya olunyiri lw'ekumi n'omunaana paka ku lw'abiri mu olumu ne babayita ne babalagira balemenga okwogera n'akatono newankubadde okuyigirizanga mu linnya lya Yesu 19 naye Petero ne Yokaana ne baddamu ne babagamba nti obanga kirungi mu maaso ga kato obanga naye Petero ne Yokaana ne baddamu ne babagamba nti obanga kirungi mu maaso ga Katonda okuwulira mmwe okusinga Katonda mwogere 2 kubanga ffe tetuyinza kulema kwogeranga bye twalaba bye twawulira 21 nabo oluvannyuma lw'okwogera okubakanga baabata nga tebalaba kye banaabalanga okubabonereza olw'ekibiina kubanga bonna baali batendeeza Katonda olw'ekyo ekikoleddwa. Ebyo bye muwulidde ebigambo bitukuvu. Wano okutegeera enjiri eno ojja kuva mu ssuula ey'okusatu ey'ebikolwa by'abatume. Ewali oli omulema gwe twasomako eyali asaba ffeeza ne zaabu n'amala okuwona ne bamugamba tetulina ffeeza na zaabu mu linnya lya Yesu situka otambule ojja soma awo eyo gye biva ekikolwa ekyo bwe kitambule nnyo abafalisaayo bakabona ne baagala okukirwanyisa nga abantu balokosa ebayibuli egamba abantu 15 ne balokoka ekiro kimu enjiri ng'ebuulirwa ne babatiisatiisa ne babatwala obasiba ne bakola batya ne babatwala mu makooti g'amagye ne babagamba oke naye nga tebalaba musango gwe babaggulako nga ffe bwe tuli kati mu mulembe guno ne babagamba kati tugenda bata naye temugenda temwogera ekigambo kino temuddamu okubuulira enjiri eno eya people power nupu omwoyo n'ajjula mu Pawulo mu Petero n'agamba tetusobola kulekayo okwogera ebyo bye twalaba ne bye twawulira olw'okuba ekikolo kye baatemebwako kya kukola ebirabika n'okwogera ebyo bye mwogera nga bye mukola ne bye mukola bye mwogera nabo kye baatambuliramu ekintu ekyali kibasibya kwe kukola ebyo bye boogera n'okwogera ebyo bye bakola kati ng'enjiri bw'etambula etambula nnyo ng'abantu bakonvaatinga bangi okudda mu bulokozi okukkiriza enjiri eno ebuulirwa olw'okuba waliwo ebirabikako n'ebiwulirwa byonna nga bikusikiriza okuyingira mu kintu kino ate n'okitegeera nnyo enjiri erina okubaako ebikolwa mmwe abagenda ne mujooga babbaba mu olw'okuba mbuno olina figa oba oza gwe osinga figa oba tulabanga kuwa figa nakyeyombekedde ng'ali ne figa ye kale abeere ne figa ye tulabe olowooza lwaki abawala abalungi be basinga okulemwa lwaki be basinga okuba banakyeyombekedde do you know why bagenda ne balowooza nti ekyo kyokka kimala ate munnange leeta 80 semanyiraani n'osanga naye bane mujja kunjogeza ebigambo wano mugende muve ku vidiyo yange ebintu ebyo sibyagala mundeke nkomaawo ebikolwa kintu kikulu omuntu bimukwata n'abeera waawo n'agamba wano sivaawo bagambye tetuyinza kulekayo ebyo bye twalaba n'ebye twawulira wulira leka nsoke wano ŋŋende mu bikolwa by'abatume essuula emu kansoke ŋŋendeko mu bikolwa by'abatume essuula emu ndyoke nkomewo eno Acts chapter 1 eno yo njagalako only verse emu yokka owulire ebigambo bino okukkaatiriza kino kye njogedde Acts chapter 1 ebikolwa by'abatume essuula esooka ekitabo eky'olubeeberye nakikola munnange Teefiro ekya byonna Yesu bye yasooka okukola n'okuyigiriza
okutuusa ku lunaku luli lwe yamala okulagira ku bw'omwoyo omutukuvu abatume be yalonda n'atwalibwa mu ggulu. Owudde Bayibuli bwegambye? Ekitabo kino Luka ye yawandiika ekitabo kino eky'ebikolwa by'abatume. Era Luka bwe yali awandiika wano yali abuulirako munne n'amugamba ng'amujuliza ku kye yasooka okuwandiika kiri ekya Luka, enjiri ya Luka, n'agamba bw'ati nga nnyongereza ku kitabo kiri lwe namaliriza kiri ekyasooka nga mpandiika ebyo ebyayogerwa n'ebyakolebwa. Oba tutegereganyawo, ka nsooke nkiddemu bulungi. Ebikolwa by'abatume. Mm. Essuula esooka. Uh-huh. Ekitabo eky'Olubereberye nakikola munnange Teefiro. Uh-huh. Ekya byonna Yesu bye yasooka okukola n'okuyigiriza. Yesu bye yasooka okukola n'okuyigiriza. Yesu yabuulira enjiri ey'ebigambo kwe kuyigiriza, naye ate alina n'ebye yakola, ebyo biba bikolwa. Era Luka bw'onoogenda mu byafaayo bya Luka, yali musajja muyivu. In fact, oba yali dokita, yali musajja muyivu nnyo. Era ye yasinga okusengejja enjiri ye yanjawulo. Bonna balaba ebintu byebimu, baabeeranga ku eventi y'emu, naye enjiri ya Luka bw'ogisoma eyina ekintu, ojja kukiwulira mu njiri ye. Era waliwo olumu lw'osobola okubisoma n'olabanga ebikontradiktinga. Luka yali muyivu, ye teyali muvubi. Agambye yawandiika ebintu, era bw'onoosoma bulungi introduction ey'essuula eno, yaakulaga alina engeri yalimu, yalina element ndowooza nga yaalinga map media. Yatambulanga nabo kuwandiika kulaba byonna ebibaddewo, kubiripootinga, kubituusa ku bantu. Alinga yali munnamawulire, alinga yali alina ekintu. Era ne mu kitabo kino ky'ebikolwa by'abatume kunnyanjula, akulaga nga ye, naye Bayibuli egamba yabigoberera n'ayogera n'awandiika ebintu okutuusa ne ku lunaku lwe yalinnya okuddamu okugenda mu ggulu. Yamugoberera kigere ku kigere, paka mu kufa, paka mu kuzuukira, paka ku lunaku luli lwe yabagamba nti nga bwe ŋŋenda era bwentyo bwe ndidda. Luka agamba byonna yabiwandiika, naye yawandiika bye yawulira. Kitegeeza ebyo byayogerwa ne bye yalaba. Bye yalaba kitegeeza byakolebwa. Yesu yabuulira enjiri ey'ebigambo n'enjiri ey'ebikolwa. Mukamba buli omugenda ne mu waliwo abaana abawala bakaabanga amaziga wano enkya n'eggulo. Mbukubanga pasa munnange, nali munnange nasaba kati pasita ate olaba bwe naddamu otomera munnaye omusajja, nagenda ne mmusanga ng'omusajja mulokole, ng'omusajja mulokole bule ng'abuulira, era ng'abuulira enjiri. Gutewe paka muno obuulira enjiri, oli omusajja yali abuulira enjiri. Ne ŋŋamba Mukama, nfunye omusajja wa Katonda nange, nfunye pasita. Ne pasita omusajja kye yankoze, musajja kye yankola. Do you know why? Mwe muddeku ebyo, va ku bigambo ebyogerwa, tunuulirako ne ku byakola. Tunuulira okakasize ddala nti byayogera byakola. Ojjukira sitaani bwe yalumba Yesu ng'amulumbya Bayibuli. Musajja gyebale, enjala ng'ekuluma ate ng'osobola okufuula kyawandiikibwa, osobola okufuula omugaati emmere oli wano ate kati oyongobera, osobola okufuula ejjinja omugaati oli wano osaaga. Kwati jinja okola ekintu kigwe na kyotuve wano. Tasobola kufuula mugaati jinja olimba naawe. Nge sitaani kyayagala mbu Yesu amulageko. Yesu n'agenda mu byawandiikibwa, toobanga mulamu na mmere yokka. N'amugamba katolombunoki. Kale kakati buuka. Kubanga kyawandiikibwa nti alikulagiriza bamalayika. Sitaani amanyi Bayibo. Don't joke, okuva mu kuwulira ebigambo. Tunulako ne ku bikolwa. Yesu ebigambo birungi, naye ebikolwa bikolwa ki? Okimanyi abo abasajja bannaadizi abo? Abo abasajja bannaadizi
bagabe michungwa bagabe mitije michungwa negumera ko season ya soka yali ya michungwa season ya yadako zonna season ya yadako zonna za nimu nadizi ya gabe michungwa buli ya chisimba kukati buli ya jisimba kukati buli ya jifuna kukati uchitegedi season ya soka yali ya michungwa okumulisa okwaddako jonna gyamulisa nimu era kati nimu omuntu wekkaanya ebyayogera nebyakola ojja musangako omucungwa enkyosanga ennimu nga tosobola nakukagaya nga bwe buli buli obunimu buli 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 okomewo ng'onyenyera amannyo tokuba ku ssimu yange aba ebikolwa kintu kikulu Bible gambye Luka gambye ye bwe yatambula ne Yesu kye yasinga okwekkaanya Yesu bye yakola ne bye yayogera tuzeyo mu Matayo kati tugenze mu Matayo 5 Matayo 5 Matayo 5:15 Matayo esula 5 olunyiri olwo 15 ne 16 So tebakolereza tabaza okukivuunikira mu kibbo wala okugiteeka waggulu ku kikondo kyayo nayo ebaakira bonna abali mu nju 16 Kale omusana gwamwe gwakenga bwe gutyo mu maaso g'abantu balabenga ebigambo ebirungi bye mukola balyoke bagulumizenga kitammwe ali mu ggulu tebakolereza tabaaza ne bagibikako ekibbo bagiteeka ku nkondo buli omu n'alaba kale mugende mukole ebigambo byammwe kubanga muli musana gwansi mugende mukole ebigambo byammwe nti kubanga ebyo bwe munaakola ebigambo ne mukola ebigambo ne mubikole ebikolwa ne birabika ekyo kye kigenda okugulumizisa bajja kugulumiza Katonda wammwe ali mu ggulu nga bwe mumubuulira bategeera kubanga Katonda alabikira mu ggwe nga bw'otalabanga ku sitaani bw'otalabanga ku Katonda naye nga bw'okakasa nti sitaani gy'ali ng'ayita mu bantu ne Katonda gy'ali ayita mu bantu beera ambasada of God wonna w'oli waliwo mikwano gyange ba ambasada of hope mbatumidde nnyo ambasadas of hope buli lwebakuweereza message ebeera ya hope njereere tubeere ba ambasada ba Katonda ku nsi bwe tuba bankyukakyuka tubeere ba ambasada b'enkyukakyuka abantu tubabuulire nga bye tubabuulira tubikola basobole okulaba enkyukakyuka mu ffe nkugambye bw'olaba his excellence olabira ddala Uganda empya Uganda eyenkya Uganda empya bw'otunuulira Kyagulanyi n'otunuulira Nubianili n'otunuulira Ssenyonyi n'otunuulira otunulira abantu abo n'otunulira Lubongo ya n'olatunulira nga bali awo bwe bati ku kalayini nga batudde mama zeduliga we yajjira mu nuupu ng'ali mu myaka nga 9 kati agenda kuweza 2 gedi olabe erina zeduliga ate nnimbye ne bwe munaamugamba byenjogera bituufu ebigundi ebifaananyi gy'ebiri lina zeduliga ye muntu yekka akaddiwa nga adda buto mbawe n'omulala naye mwe bale mugenda kusika genda olabe nambesi wa NRM nambesi wa NRM alina emyaka 83 nambesi wa NUP alimu 35 genda olabe Lina Zedriga nga bamutu anjulira for the first time alina nga 9 nagamba bannayo omukazi agenda kufiira mu nnuupu muganda wange Lina Zedriga leero bwe bakuwa Lina Zedriga ne Nyabakenzo Nyabakenzo si ye muvubuka ali mu NRM kati we wawo otwalirawo Lina Zedriga nga teweebuzana ku muntu yenna naye yagenda okujja mu nnuupu nga jjajja ate mbyogedde byenjogera byebyo nze nakugambye bwe nkunyiiza nyigira lumbuye
Gwe nkusanyusa kuba ku simu yange. Mpaka lwana avayo na achegana. Bwata achegana. Bwata achegana ampe papula zange ngende netongole. Bwata achegana. Bwata achegana yeye. Gwe nkunyiza lumbuye. Gwe nkusanyusa kuba ku simu yange. Kuba mbasa agala bintu ebyo kugira. Okitegedde nkugambye gendo olabe lina zeduliga yingira no. Lina zeduliga wa UN. Bamutwanjula nti ono dokita abadde mu UN. Engamba yeye. Mu UN wafanana watya. Nincha wa UN. Gendo olabe zeduliga wa NUP. Agenda kuza asatu mweji. Ya asatu mweji. Nalinga mwabili mujijo. Lina zeduliga gomu manyi. Gendo la vena ambeshi. Nika mwini ambeshi. Gendo la vena ambeshi wa NUP. Oe choche kifana nyicha Uganda mpya. Tuta wana kwebu za Uganda mpya wene ifana na. Gotunuri labu. Sagala kugereza kusenyonyi. Kumanga senyonyi la. Ni imu ganda wangene senyonyi wa NTV bumulabu duka. Ndagala kugereze kubali abali abazeyi nga badda buto balinganze naye gwe lwolira bawire wa NRM ne wire wa NUP jakakasa Uganda mpya yalo atingenda kuzeduliga nga nze ndi wano nziramu matere yebi gundi ebifananyi ebyo muddemu mulabeko ku kintu mujja kakasa nkugambye babiraga Ebeni ne bamubuuza Ebeni unani natula bwati na wagamba uyu jajja afandi. Jaja wamu yita jaja afandi yagamba uyu jaja afandi ne bamugamba ono daddy yawaka na nwero yagamba uyu si daddy uyu jaja afandi ne kwaga nyo mtu okufana na tatawo okubanga oli mu myaka gya tatawo mtu alina mweli chemugamba temumanyi Uganda mpya temumanyi gundi kifananyi kya Uganda mpya wekiri. Kama bawe n'omukisa kati nyize mweraba. Obudde bugenze. Tuteekwa okusomesa ebintu nga waliwo n'ebirabikako. Weebale nnyo Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Tukwebaza olw'olunaku lwaleero Mukama. Mukama asaba otufukeko omwoyo. Owokukola n'okwogera, owokubuulira n'ebikolwa awamu n'ebigambo. Kubanga Luka tugambye yawandiika ebyo bye yalaba n'ebye yawulira. Bye wayigiriza n'ebye wakola. Petero yagamba tetuyinza kulekayo okwogera ebyo bye twalaba n'ebye twalaba n'ebye twawulira. Yesu yamala dogenda naye bakyali inspired. Olwebyo bye baalaba ne bye baawulira. Ekyo kyokka His Excellency ekyo kyalitugamba bera kyawagulanyi ku kitundu kyo. Gwe bamala kwe bapetero baatambuza omulema kuba baali bajjukira nti Yesu yabikola. Ne bamugamba feeza ne zaabu tetulina kye tulina kye tukuwa mu linnya lya Yesu situka otambule. N'asituka n'atambula. Abaana bali eyo ku byalo nkugambye ky'ovulaba drone eva e Nakasero nga bagiragiridde bulungi egende ebukomansimbi ekwate gundi kuba yeefudde kyagulanyi w'oku kitundu ekyo. Temukoowa kubeera bakyagulanyi. Petero yagamba tetuyinza kulekayo kukola okusinziira ku ebyo bye twalaba n'ebyo bye twawulira. Yesu n'agamba ettabaaza tugikolereze tugiteke ku kikondo buli omwalabe. Era bwe tufuluma okutambula okugenda ebweru tukolenga ebigambo. Osobola otya okukola ebigambo nga tobyogedde bwogezi naye ng'obikoze kitegeeza kukola bikolwa. Ekyo kyennyini kye tuba tunyweza. Tubuulira njiri yakugyako Museveni n'ebikolwa bijjeko Museveni. Polisizi, buli kintu kyonna ekifuluma mu nnupu kirina kuba kyakugyako Museveni. Buli kye tukola buli lunaku kiba kyakugyako Museveni nga bwe tukyogera nga bwe tukikola.
olwalero ndabyeko Sekitunga nga mumyuse bannanga abasuubuzi temu bannange temweyisa bwe mutyo abasuubuzi empisa embi zaaki kati badde lwaki munjokesa muddeemu amagezi mmwe tuyina okuba defiant mu buli kye tukola mu linnya lya Yesu. Bayibuli egamba okuva ku biseera bya Yokaana Omubatiza okutuuka leero defiance yeekola. Okuva ku mirembe gya Yokaana Omubatiza okutuusa leero Bayibuli egamba n'eggulu lya kuyingira mu bantu bali violent eri ekibi. If you are joking. N'eggulu. Bayibuli egamba okuligenda mu kunyaga bunyazi. Mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda ayinza byonna, nsabidde buli muntu ali wano. Nsabidde buli muntu yenna awulira ekigambo kino. Mukama nsabidde abantu abali e Mulago, ku bitanda. Nsabidde abantu abali e Luzira. Nsabidde abantu abali e Kigo. Ennaku zino tuyina n'ekitalya. Abantu mwenna nga muli mu bitundu ebyo ne bw'oba osula busuzi ku kyalo ekyo nkusabidde Mukama akuweekisa. Kubanga omuntu ogamba nti jangu nsange wali e Mulago. Mulago? Bandai temumpanga poloti Mulago Kigo Luzira Luwasi temumpa kororo Gwa muna gamba jamuwa sange kororo usibamu na ya Luzira ni baba gamba Luzira ni jata andikira Luzira Kigo Kitalia wama bobo bera mu bitundu byeyo Mukama akuwe ekisa omaleko ne ekitundu kyo obagwera ndi road weyo Mukama akuwe omukisoberera ndi road naye nga nsabidde n'abali ekitalya yennyini abali Luzira yennyini malaika yaggula enzigi abagulirewo enzigi yaggula enzigi za Paulo ne Petero abagulirewo mufulume mu linnya lya Yesu n'abali e Mulago simanyi Rubaga simanyi Mmengo bannange Mukama abajje ku bitanda mu linnya lya Yesu. Amina. Nammwe abatabeera eyo nammwe mbasabidde Mukama ayongere okubeera nammwe. Mukama abakole bulungi. Mukama abasanyuse. Mukama abayiseewo. Mukama abawanirire. Mukama abantu bano bakolereyo ekintu omuntu atunule waggulu, atunule wansi, atunule eruyi n'eruyi. Alaba akimukoledde nga tamulaba naye nga bakimukoledde. Hey, Mukama akikukolere mu linnya lya Yesu ogendenga obuulire enjiri eddala ng'obagamba Katonda gy'ali yakola ne bw'ati kubanga Mukama waliwo wano omuntu abonaabonanga nga tamanyi nti n'okubaayo gy'oli ye mu bulamu bw'awulira tomuyambangako talina na waakulabira kati nkusaba oyo omuntu gw'oba osooka omuviireyo akutegeere nti gy'oli mu linnya lya Yesu. Mukama okimanyi nti bannayuganda tebamanyi mbuno gy'oli tebamanyi mbu okyusa obuyinza tebamanyi mbuno ojjako omukulembeze abo Mukama senga b'osooka ekiro ky'olwaleero ne bazukukira mu Breaking News abo nabo n'okiba waliwo omwaka guno Bayibuli egamba nti Nebukadduneeza waayita emyezi 12 nga Mukama amaze omuwoninga mu mwezi ogwe 12 n'afuuka ekintu ntu n'apalapala bw'ati okukakana ng'ali mu Game Park ensolo n'eziri okazi si yagooli bannaye ebyali oba yazaalayo n'abaana naye musajja watungula tamanyi ye oba yeebereka ku kibe oba yeebereka ku biki ng'ali mu nsiko naye ekisolo kiramba kiri eyo Mukama oyina amaanyi naye Bayibuli egamba waayita emyezi 12 mu mwezi ogw'12 nga agenda okulaba ng'ameze enjala nga agenda okulaba ng'ekintu nga agenda okulaba nga n'obuwongo bukyuka n'olaba nga takyajyawo okukakananga ng'ali mu Queen Elizabeth n'alyoka ajojobya banne n'alyoka ajojobya ensolo baabo kale Mukama abo bannayuganda b'oba osooka mu linnya lya Yesu Omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye amiina. Aliyogamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo ne nzikiza n'omutima gwange ne njatwa n'akamwa kange nti ndokose sangu linnya lyange mu kitabo ky'okufa oliwandike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu amiina. Ekisa kya Mukama wa Yesu Kristo n'okwagala kwa ayi Katonda n'okusa kimuoko omwoyo omutukuvu tusaba bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna tusaba n'eri abooluganda bonna biremu okutuvaako emirembe ekitaggwaawo amiina.
mukama bawo mukisa bagala nnyo. Sigadde ndi ASP Asimovile Bible and Politics, tusinkane nkya mukama bwana bayagadde, mbagala nnyo, mweraba, I sign out.